Previously on Tears of a Maid. Sadiki. Weebale kujja naye okedde. Manyi mwana gwe nkedde ku mwalo njagala kudduka mangu naye engeri gye mmanyi ebiri eno tebitambula bulungi. Mala eno sooka njije nkulabeko. Kati wasuze otya? Sadiki ky'oba omanya. Kati tukyayogerawo ku ssimu. Kati nga senga ayingirawo. Yansanze nkugamba kino ekigambo nti senga mulogo nnono. Mama. Anti nabye ku ssimu wabuuseeko omulundi gumu. No. Bali nziramu okkuba nga tokwata. Sadiki omukazi ani mulogo lwaki omanyiira nze mulogo. Era nga bw'omanyi omuntu ekintu kyali nti alina okwekangabiriza agambe siri biki omanya anti akugjamu akuteekamu fiya. Fiya ate byebiki? Okubanga otyo otandika omuti omuteere ddala nnyo. Kati omukazi nakola nze mulogo nze naye nga mazima ddala Sadiki naawe okimanyi oyo omukyala si mulogo. Tusagamba luli najja n'omusaba. Nze yasooka n'okugamba nze natunako mu kikapu kye nendaba ebyalo. Maama omukazi yazze. Sadiki omukazi yazze ani mulogo nakwata amatayi nankuba. Omukazi yankubye Sadiki. Naawe yakubye? Yakwita ekikazi nga kimanyiira. Sadiki omukazi yankubye. Nze nagamba wano kyankuba ndowooza gwe ng'obiyita byakusaaga. Kyansala olwi kyankwata amatayi ne kinkuba olwi. Naawe yakubye? Nangamba ajja kuziba omumwa naye ntya ate ne ngamba ajja kunziba omumwa. Kwekyo wani? Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Omukazi asobola jjowa. Era kyakisobola. Nze kati naye jjowane simanyi. Namala nangamba tugenda kusindikira emisota gyaffe kyeka balina emisota kituufu anti ono omuwala gwe yaleeta. Nyewe ekyo ekigundi takita. Ekyo ekintu atambula nakyo buli bw'atambula ne bw'okikwatako kugambye waawe nakeera ku makya ng'ajagala kulongosa naye ekikwatako
kazi yandekani awanza n'okutta kuba nange kyekyankubya empi kyekyankubya empi ze nalengera olubugo nenjagala ningeze ndabe bulungi bwenti remote nenva mu ngalo nemugwako neyanzuukuka ye era olwabuuka bwati mutulo yakwatirawo ekikapu kyeyasooka mu byonna nga talina yagala kunziba kumba omwala bikatambulizaamu egyo emisuta gyagamba n'olugera kirabika kyetaaga netukyokya netukimu sadeekevaako nvaako sirina gababitu mama namala akimanyi olaba otukwatako obukwasi kakati tukibba netukyokya nabadde wano nga neebasa jjukira n'oyo omuwala gwe yaleeta ano yantiisatiisaako nagamba simanya ganze ndi nalongo wa misota neŋamba bulijjo abantu basobola okutuuma nalongo nga tewazaala na baana kakati munange nga neebase nalosa omuwala ntuga Sadiika omuwala ng'akutte munu nga sikyassa nabadde manyi nno kyaddala nabadde manyi ŋŋenze infact nabadde ŋŋenze ng'akutuddeko akutuga nga ntuga neŋamba mama nze muntaase okugenda nga kirooto nange nenga mukama osani neŋamba mukama ng'onnyambi Sadiika omanyi kyeŋŋenda okukola nze maama wange namukubidde simu nemugamba mama nkooye wantu wano byonna mbigumiikiriza byonna ngezezza Joani nagamba nze nali njagala kutwala gyensula nkuwonya ebizibu bya wano kuba kati ate bino ebizze luli tubadde tulina muntu ng'atukyankalanya bukyankalanya naye kati bino birimu amalogo birimu eddogo naye ate kyenalabye ono singa ono alabika tayagala bulungi ssaawa kuba kati aleeta ati omuntu nalongo yazaala emisota ate amumuleetere mu makaage soko kitunulemu kuba ebigendererwa byabwe nabyo birala nga bisinga ate n'ebyamadamu kuba bano bo batabuse kino kikuba n'okkuba teyali mukambwe Joani kamala okudduka ku mulimu kuba amala tuukayo kati soke male okulaba engeri gye bitambulamu obutimba kati simanyi kiriyo olwakuba munayimba banjagala nsooke ngokebereko ku masya kuba manyi ebizibu byoyitamu mukwano bibeera bulungi weekuume neggalawo obudde tebunnakya bulungi Senga wazuukuse dda oli ka TV olaba ndeka TV wasuze otya? Nasuze bulungi. Wasuze otya? Sina bulungi bwe nasuze. Ate kiki? Kana akawala kajja wano. Sebe gwe nakawulidde mu kisenge nga katulopayo wa anko. Embugwe nga bw'oli omulogo nga bw'otakaagala wano mu maka mbunze busimanya mbugwe wandeeta bunange byenkola tekabitegeera kyekataayogedde nga tekiriiyo kayogedde ebigambo bingi bingi era nsimanyi nakumanya nawe manyi kyatuuseeko jjo kyenaakakoze okakasa tekasobola kuddamu kwogera ekintu kyonna nange nakayisizaamu eggaali nakakanzekanze nekatisase nekagamba boddamu ojja kundaba nasose nekakangakangamu nekagamba boddamu gwe kyenja okukola tekasobola nange gula nakayisizaamu eggaali etyo nakavumye kyenakakoze kagenda kufa katutenda ate naye oba wakayisizaamu eggaali bubi nnyo wenkumanyi tewakakubyemu kumpi maama ate ntya gwe ntya namuyisizaamu egaali waki nekadde omwe nekagabya obuziga bw'ekirogo nengamba kano bwesikavire mu buntu akamanyiro kaba kagenzi wala saba okatulopye
Nakasanze ku ssimu. Nga kakola ki? Oba kabadde kakubiraani nga kandiko. Senga mulogo yaleeta omuwala bonna barogo era ennyumba yonna yajjula dde amarogo. Nensiriikirira nengamba nze akakozi bukozi ke baleeta kadde ku nze kampita omulogo nenkayingirira kyesa akakoze. Ate gwe nkumanyi. Nengamba nasoose nenkakwata nekayisaamu empinzi nekaddomo nekesisaane era nze kanzire nkangubira mama wange nzire nengamba sirisa omumwa ate nze tebandoza nze sirogangako naye akaana bwana ebbujje nerintuulako nelingeya. Naye senga okimanyi nti ekiro nalosenga akakawala kali mu kuntuka nga kangudde mu bulago kandi muli kantuga nenkero nako nenkakasuka eri naye tuyinza okubeera wano ngalako akaana ako katuloga naye nga tetumanyi nga katuliko katuloga omumwe kemolera omumwe keyogeza nga akatalina mannyo mukama nga katuli bize katuloga kyandiba kituufu. Omwana yantuze senga nantuga naye singa simanyi gange kwerwa nako kabadde kanzise mu kirooto. Ate bw'oyogedde ekyobulogo kandibanga kalogo bwe tolaba bulwengambako kusaamu kimu bibiri Joan kalogo kaloga n'omusajja gwe tomulaba ndeeta nti ekijuujulu kyolabira ddala nga bw'otunula wenna nga bw'oli nalemera kakalo kali tekabanga kekatta n'omukazi waawe. Naye teyali mwangu. Teyali mwangu. Okakasa teyali mwangu mukamwana oyo kyali kizibu. Bwe kiba kiteega baba bakijja bulungi ne bakireeta cwe ne bakikasuka mu nnyumba. Teyali mwangu. Naye kyayagala mukusanya mutabani wange ko munnange kuba ogenda agamba ekibi kigwana wala enjala egwana mu buko. Ate kyoyagaliza muka kitaawo tanyoko kati ne kano kajja wani kano gwe linda nze sizanyirwako naye ate wagaye toli mulogo ogenda kakola otya? Nkugambye sizanyirwako tombuuza nti siri mulogo. Kagenda tufuukira ekizibu mu nnyumba wano. Ati senga gwe wandeeta nga kafuukira n'ekizibu nze ako kaana bwana kunze kyengenda okukakola. Ate gwe nkumanyi kuveeri nkutegeera. Kyalo bantya? Ani atakuti? Kati nkubuulire kajja wani kano amagezi ngafunye gali wasenga. Olaba olubugo lwange luno? Olulaba luno? Ngenda lukwata ndutwale soke ndukabambe ku maaso kasoke kafa amaaso ndukirize ndukateeke ku mumwa kaziba omumwa nze sigenda nga tunakola kintu kyonna tusoke tugyewo ekivubuka ekyo. Oli mutuufu. Ekyo nakyo kigende oba kibeere nga kitambula motoka ekikonera eyo tekidda mu bulamu wano. Tudde ku Joani. Joani ogenda mu ako kangu bwangu naawe kandekere nze maama esaawa kulwana lutalo nnyo. Ate gwe nkutegeera bw'oba otandise omaliriza okakkana omaliriza. Kale senga ono Saamu ye tumukoledde ki? Oyo Saamu mundekere. Ngenda kukwata olubugo. Olulaba luno? Ndulaba. Ate bwe ndukuwa bwina olutwala. Ngenda kukwata olubugo luno ndukwasa. Ogende mu kisenge. Ogenda sangayo Saamu.
olukwate naye olumuteekewa ku mutima bw'oti nga bw'olaamiriza nti esaawa yandeeta Saamu buli kyenjogera olina okukiwuliriza, buli kyenjogera olina okukiwuliriza. Saamu ajja kugenda ng'eddogoli lye baamuteekamu nga livaamu, ogenda kulaba Saamu akkakkanye atandika kuyita mami. Ebyo byenjagala. Otuuse! Ebyo byenjagala senga. Kyekyo. Ate teweerabira bw'obikola obubi bw'omanyi. Sisobola kwerabira, leka n'okuleka. Ebyange. Nantabulirira. Yasaabala kwa bomba. Mwebale kujja. Mukutte bulungi akadde. Mwamanye bano mwenna ebyangwako. Ali mu nju awo saamanya na butya bano ne bantuusa mu ki? Mu ddwaliro. Era njagala twala omukisa guno nga ne banno weebali. Nkwebaza omutima gwe wandaga. Weebale nnyo, weebalire ddala, obulamu wabukola ki? Wabutaasa. Ekyo nno kitulaga nti tuli basseruganda. Nti webanga osobola okutaasa obwange kitegeeza nange nkya nina okutaasa obuki? Naawe osobola okutaasa obwono n'onaasobola okutaasa obwaliwa? So mwebale nnyo, mwebalire ddala. Na bonna bwe wakolagana nabo mu nsonga eyo. Nsiimidde ddala. Ensonga ebaleese wano, omukulu ono yantegeezaako yeetaaga akaki? Akasente, alina ebizibu bya rent n'ebirala. Oli yaŋŋambye takyalina ssente za kulya. Naye waŋŋambye oyagala ssente mbu abaana baabagobye. N'ebizibu bingi nnyo kuba. Era neewaliriza mulaba embeera mwenkola ki? Mwendi. Naye at least mbeere nga ŋŋenda mu banka, nsimbye line, ndabe nga nzijjayo kenzigyeyo, tubeere nga tukasharinga. Kirungi ekyo anko. Ekisinze okunnumya omutwe bwe nvudde mu banka nenzikirirako emmanga ku mwalo. Byendabyeyo sibirabanga. Sadiiki. Wanje mukama wange. Obuvunaanyizibwa bw'okkulira banno nabukukwasa. Emirimu mbadde ngitambuza bulungi. Naye ekisinze okunnumya omutwe nga byonna ebintu bwe mbadde mbisubira bwe bbanga tumaze nga tubikwasaganya twali tubiddukanya ffenna nga manyi buli kimu kyonna okisobola okusinga ku banno. Naye ngenza okutuukayo nga bantegeeza nti amaato gabadde gatambula nga gagenza okukola emirimu egitali gyaffe egya kampani. Gwe avunaanyizibwa ku maato agavaawo. Ssente ez'abantu badde bapangisa amaato ne bagatwala ku mirimu egitali gya ofiisi zibadde ziragawa. Kati muzeeyi olaba bw'otabadde, nze Sadiki yatufukira ekirala ku mwalo. Naawe Sadiki yeefulira ddala ekirala ku mwalo, nange kennyini mbadde sikyakola n'obuuza Abudu. Nagezaako okulagala okuyigiriza Sadiki engeri empya gye bakamu ebyennyanja ku mwalo. Sadiki yalaga nti ayagala kumanya ye wajja banvuma buvumi, agamba mbuno ndi wa lugezigezi. Nze Sadiki yantabula embeera ze okuva we wandeeta. Sadiki yantabula embeera ze. gweyigiriza ani okuvuga? Kakati ani abadde akwata ssente z'amaato gadde bapangisa? Muzeeyi byonna Sadiki, ono Sadiki ula yatufukira ekirala ku mwalo. Mani bano badduka bandika ku mwalo. Kakana wavaawo nga gwa amanyi sitowa na buli kimu. Naleka ebidomola 6 eby'amafuta mu sitowa. Ebidomola 6 eby'amafuta ennaku zokka zembuzeewo. Ekinene nnyo mwali ŋŋambye mwakozesezzaako ebidomola 20 2. Naye nsanze wali ebidomola 3 ebyasigaddewo ku bidomola 6. Amafuta mwagataddewa. Muzeeyi byonna Sadiki yatwefulirako wanene kye bwe tumugambako agamba ye mukama waffe. Anko bano beegoba nensigalayo bw'omu nga nzirukanya emirimu. Ate n'amafuta agamu bano be baagabba bano ababiri. Sadiki gwabadde overall supervisor ow'emirimu gyaffe gyonna. Nagamba omwami nkuwadde ne ssente addaabirize eryato eddene
eryato eddene bwe nalireka wendisanze sente waziteekawa yali ddaabiriza ne muwaako ekitundu eryato we nalireka bwendisanze baatemayawo obuti mbusanzewo nga tebabukuba nako njagala ombuulire sente zaalagawa Sadiki gwamanyi buli kimu watwefulirako ekirala buli kimu gomanyi namuwa sente n'alemu okumaliriza eryato ekirala nakuwa sente ogende osasule abakulu abatutwala wansi eza rent nabawa ne risiiti gyeziri ntuuseeyo olwaleero risiiti gyeziri omukyala kyasoose okuŋŋamba landlord tewaliiwo 10 lwali lumuweereddwa n'atunula ne mu bitabo nga temuliimu ssente ze twamuwa eza rent ez'omwezi guno nteesa oŋŋambye bwe ntunula wano Sadiki obanja emitwalo 45 kituufu oba si kituufu kituufu oba si kituufu meka emitwalo 40 ag'omwezi n'5 gyewasigala ng'obanja gyemitwalo 40 mu 5 Abdu obanja emitwalo 12 ene egyasigalayo n'8 Kagwa obanja 17 kati emitwalo 10 zaki nga badduka tubadde tetukola Sadiki tubadde tukola nga Sadika ngobadde okola ki naawe muzeeyi nzo ndaba nayagala n'okujja nkulabeko ng'oli mulwadde kuba Sadiki yajja n'aŋŋamba muzeeyi yafuna ebizibu muzeeyi yalwala okiwulira ne ŋŋamba Sadiki mpeekeraako ng'eni ndabe ku muzeeyi Sadiki oli musiru nze nkwerekera Sadiki sagamba omperekereko nga nze nkwerekera gwe omperekera nga ngenda omulaba ndozeraba kyenkugamba anko bano begoba ne ku mirimu n'okujja nga tebaagala kujja kukulaba nezo sente babanja za bwereere kakati kati sooka ombuulire ani abadde akwata sente ez'amaato agabadde gapangisibwa kubanga ebifaananyi n'obujulizi nambirina ku simu kuno byonna babimpadde naani abadde yatwala amaato ddi yatuwa sente mmeka sente ezo baŋŋambye baazikuwa sente ziruddawa ngenza okuzigattagatta nga sente ezo zikola emitwalo 27 ze baakuwa ez'amaato abapangisa yingini baŋŋambye bali 3 n'ebifaananyi byabwe mbina wano nga yingini bajja ne bakwata sente ne bazikuwa njagala ombuulire sente za yingini ziruddawa bwe nzigasse wano nga ziri emitwalo 9 mu 14 okitegedde 9 mu 14 njagala ombuulire anko nabankinga sente tugende mpolampola buli sente gy'obanking bako reason sente zonna zensanze zonna message zimbadde nfuna ku simu yange ze sente ez'ebyennyanja ezimanyiddwa nga bwe badde biyingira ne badde bifuluma gwe nawa parkyard okukakasa nti amaato gali safe ani alikomezaawo saawa mmeka era liri safe liri ready okutambula enkeera ntegeezeddwa nti nno obuvunaanyizibwa wabukola ki yabusuula n'adduka ne gagendekeera buli kimu emitwalo sente zamwe zonna badde nzigyeyo emitwalo obadde oyagala 17 naye ngenda kuwa emitwalo sente zino kwata kwadde emitwalo 7 babakutwala amaato ago ne gabula obadde ogenda kuŋŋambako nti amaato bagatwala nga takugambye walipootinga kutemanyiyo eyo nvuddeyo Abudu abanja 12 nakukwasa sitowa nga gwagivunaanyizibwako n'adduka amafuta ebidomola 6 nsanzemu ebidomola 3 obadde obanja emitwalo 10 n'emeka waŋŋambako nti ovuddeyo wajja wano juzi waŋŋambye kwosajjo olwaleero olwajjo n'olwaleero sikakasa nti n'amafuta gatambulidde okutuuka awo gwe watogenda kufuna ssente amafuta gonna
amafuta gonna wagatunda okujjako sente zemmanyi zemitwalo 4 emitwalo 4 ne guno omwezi nkuwaddeyo omutwalo gye mitwalo 5 Sadiiki abanja emitwalo 45 sente zonna ez'amafuta ez'amaato n'okupangisa yingini zonna gobadde ozitwala ate ng'osuubira n'omwezi bwe guggwako nkole ki nkusasule saagala kubeera mubi gy'oli kubanga obadde mulungi gyendi sigenda kubeera mubi omuntu omubi mu nsi eno y'oyo ali omulimu n'atalya kuki ku mulimu bwe kyobadde okola obadde olya muki abadde alya mulimu kaakati weebale nnyo gye mitwalo 5 nkuwadde kasiimo kakunzijanjaba tommanja ate nze nkyakubanja nkakasa nti amafuta ngaagala nga gyegali oba ebisigadde tuyinza n'okugendako ku poliisi kwata nazo nno naatera okuzitwala kubanga ate bwenjogera ku bibyo singa obadde tewanzijanjaba olwaleero luno poliisi obadde ogisanga ku mulyango awo tosobola kuddira nzikole ntya kale nedda kwata andeka naawe kwata Banze bazinyongera nsinga ebizibu. Muzigabane mwenna. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening.